Polisi mu district ya Luwele liko msaja gwe kute ngona agenda kunganya abantu nga bategeza nti Yesu omwana wa Katonda ono nga yeita Erosam Emmanuel Prince Michael asangidwa ku kyalo kikabya mu gombola ye bamunanika mu district ye Wakiso. Now I've grown up in my faith because Daddy says stand for this name to the last day. I have the Holy Spirit is pulling me and I can't deny my dad. Bamukuta kawungezi kegulo oluvannyuma lw'abatuuze ku kyalo kino okwekubira enduulu nga beeraliikiridde olw'ebikolwa bye. Ono ku poliisi abaddeyo n'abagoberezi be mukyala we kw'otadde n'omwana era ng'ategeezezza nti ekimukwasizza lutalo lwa bya ddiini naye n'asaasira abakikoze kitaawe lwalidde kye bagenda okulaba. Because of I'm not having the past memory and people they beat me and they torture me and they think that I'm just playing on their mind. But it's Dad alone, the God of heaven who chose me and who produced me by his Spirit. Is going to show at last today. Oluvannyuma tukitegeddeko nti ye Ssemakula Solomon n'ategeeza nti n'okuzaala omwana yali tannalabikirwa kitaawe ng'ekiseera kino buli kimu yakivaako oluvannyuma lw'okufuulibwa Yesu. First, but now we became spiritual. We don't do sex because we are living a holy life whereby it is written in your Bibles that those who shall get this translation and to live with God, they shall go back and live as young children and live as children. Abatuuze ku kyalo kino bategeezezza bye bamanyi ku bantu bano. Aba mulyambisi oba ebiseera ebisinga tebakolera nnyo ku bintu mmere fumbi balya mapaapaali mapeera fene miyembe bwe basala kwambala uniform oba green. Basala okugamba nti basiba obuveera buddugavu babusibako oba bagulin kwegamba embeera yaabwe. Ono n'abagoberezi be bakozesa ebintu nga byonna bya langi ya bbulu era nga tutuuseeko ne maka ge nga buli kirimu kya langi ya bbulu okulina oluggi lw'ennyumba. Atwala poliisi ew'obulenzi Gideon Byomuhangi alabudde abantu ku bannabbi b'obulimba. Bw'abanga ye Yesu Kristo Mukama waffe kusomako mu Bayibuli era obubi yewandibadde okukkaanya nti Yesu yazuukidde nti oba yakomyewo. Masitula Navoga yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.